Disitulikiti ezirambuddwa aba minisitule y'ebyenjigiriza ne bakizuula nti omuwendo gw'abaana abafunye embuto mu kiseera eky'omuggalo gulinnye kuliko Mubende, Kiboga, Kamuli, ebitundu by'e Karamoja n'endala nnyingi. Kino bakitadde ku muggalo ogwalangirirwa Pulezidenti Museveni ennaku z'omwezi 18 omwezi ogwokusatu omwaka guno nga Kamishona Rosette Nanyazi bw'annyonnyola. Bw'otuuka e Kamuli oyagala kaaba, bw'otuuka Moyo oyagala kaaba, twabadde Karamoja. Ate Karamoja chokcho wa seminze. Agama anti kino kye kiviiridde kaba ministry okutuula ne babaga amateeka agana agobererwa okuyamba abayizi abafunidde embuto mu muggalo okudda mu masomero ng'okusoma kuzeemu. Agala tuwongere n'okusensitizinga community eyongere okuddamu okwewa obuvunaanyizibwa obw'okuprotectinga omwana waffe. Okusinziira ku Nanyazi, kino kikoleddwa okuwa abayizi bano omukisa okudda ku masomero. Bo abatika abayizi bano embuto nabo baakukangavulwa. Tetwandibalese bulesi kutaayaaya mu community. Kyokka ababaka bebanjulidde alipoota n'amateeka gano baakubaganya empawa ku bbanga abayizi ne bagenda okumala awaka eri emyezi omukaaga. Because if we say the girls should be taken back after a year, a lot will have happened. Tikisoboka kugamba nti bw'amala emyezi mukaaga adde mu ssomero. Oyo omwana gw'abazadde alina okuyonka waakiri mwaka mulamba. After delivery, we should organize to transfer that very girl to another college so that they feel comfortable. Margaret Atim akulira fawe ayogedde ku byokukwatagana ne ministry eno. Ti kino kisoboka omwana omuwala okuddayo ku ssomero neyeyongerayo mu by'essomero bye. Ate Minister wa Science, Teknolojia n'okuvumbula Dr. Elioda Tumwesigye era nga ye ssente bw'aba minisa abavunaanyizibwa ku bya tekinologiya mu mawanga agegatira mu mukago gwa African Union, ategeezezza nti amawanga gonna okuva mu Bulaaya ne ku lukalu lwa Africa gakkaanyiza okussaawo ssente okuyambako mu byenjigiriza ebya sayansi n'okuvumbula. Abyogeredde mu lukungaana lwa ba minisita aba sayansi, tekinologiya n'okuvumbula okuva mu mukago gwa mawanga amagate okuli African Union ne European Union olutudde ku kitebe kya ministry eno wano mu Kampala. Olukiiko luno oluddukanyizibwa ba pulezidenti 10 okuva mu mawanga ag'enjawulo lulina ekigendererwa eky'okuvumbula eddagala ery'okujjanjaba n'okugema ekirwadde ekya COVID-19 n'okufunira abantu emirimu. Twalwedi byentero tusobola kugezesa eddagala eryo mu Africa ate tugezese n'eddagala eryo mu Europe. Oyinza kusanga ba Europe balina obulwadde nabungi okusinga te bano mu Africa. Olabira bino ng'ensi zonna ziri mu kutema mpenda ku ngeri gye ziyinza okuzuulamu eddagala ly'obulwadde bwa COVID-19. Bayinza kukola nga vaccine katugambe katika Europe be bali ku manjo vaccine. Kati naffe twetwagala kutegeera vaccine eno enaagema okugema buno obulwadde. Shamshadi Naruja ne Judith Narugwabe bakusakidde eggulie lino ku Lwabukedde TV.